awo mujja kulokoka. That is 22. Olwabiri mu ebbiri 10:22. Agamba bw'ati olwabiri mu ebbiri munakyayibwanga abantu bonna okubalanga erinnya lyange naye alinnyikira okutuuka ku nkomerero yalirokoka. Praise the Lord. Amen. So I'm going to stay with them. Kakati nze nja kubeera nammwe. Though Jesus said, Yesu if agamba they persecute you from this town, bakutanga kibuga ekimu ogenda mu kirala. go to another town. Ng'ogenda mu kirala. But I am staying with you. Naye nze nja kubeera nammwe. But Jesus came to set a man against his friend. Naye Yesu yajja okuyimirizaawo omuntu Daughter against the mother. ng'alwanagane banne I think kugamba the Bible gives you 35. Okay. 10:35. Read it. 35 tulabe ekyo ekigamba mu bujjuvu. Kubanga najja kwawukanya omwana ne kitaawe, omuwala ne nnyina, omugole ne nnyazaala we. Yes, because he's coming to divide you into parts. Ye ajja okubaawukanya mu Good bitundu. ones will go here. Abamu abazzaaki Who makes good ones with bad ones? naye tajja kuddira ababi kubagatta n'abalungi. Believe me. Era ekyo mukikkirize. And then sometimes somebody is worried in his life. Ate oluusi oyinza okusanga omuntu eyinyisa ennyo Somebody obulamu will bwabwe. go away. When he finds money, he goes out. bw'asanga nsimbi nga zimuweddeko. Don't you know your enemy is in your house? Mwe temumanyi nti bulijjo omulabe wali mu nnyumba yo. 10:36. 10:36 mu lulabe. Yes. Abalabe b'omuntu banaabanga ba mu nnyumba ye. Matayo. Praise the Lord. Amen. We are going to humble ourselves to God. Tugenda okwewombeeka mu maaso ga Mukama. For whoever humble himself can be Kubanga buli afraid. naanekkakanyanga ajja kusitulwanga. That is, have we got it? Matthew? Yes, sir. Okay, if you are Matthew 23, 1, 6, 5, 7, 12. 12. Read it and see. No, sorry about that. 23, 12. 23:12 Matayo. Na buli aneegulumizanga anakkakanyizibwanga, na buli anakkakanyanga anaagulumizibwanga. Praise the Lord. Amen. So we are going to humble ourselves. Kaakati ffe tujja kwekkakkanya And I'm now going to heal you. era kakati ngenda okubawonya. I want you to raise up your hand. Njagala musitule omukono gwammwe. Don't worry if you are in the sun. Temufaayo newankubadde nga muli mu musana ebweru. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. I am calling Jesus Christ to come beside you there. Nze nkoowoola Yesu Kristo kaakati akuyimirire kumpi awo. And he's coming right down to where you are standing. Era mu butuufu kati atuukira ddala mu kafo ako w'oli kaakati. And he is going to solve your problems now. Era agenda okuggyawo ekizibu kyo kyonna kaakati. So start to pray yourself. Kakati buli muntu tandika okwanjula ensonga yo eri Katonda. May Almighty God Jesus Christ come down to you. Kakati Katonda wange ow'amaanyi Yesu The Spirit Kristo of our akeje Lord muli Jesus Christ will descend on you. n'omwoyo wa Mukama waffe Yesu Kristo gubakkeko kaakati. Jesus Christ will bless you. Yesu Kristo abayambeko. Abayambe. Musitule amaloboozi gammwe mwenna. Mulalike emikono gyammwe, musitule emikono gyammwe. Mulalike emitwe gyammwe mugitunuze waggulu nga musaba. Mulalike emitwe gyammwe waggulu. Musitule n'emikono gyammwe. Buli muntu tandika okusaba ekintu kyonna ky'owulira ky'oyagala mu linnya lya Yesu. Buli muntu yenna Yesu kaakati atandise okuyimirira buli omu waali. Saba kyonna ky'oyagala mu linnya lya Yesu. Weefubeeko kaakati. Saba. Buli muntu yenna saba. Saba nnyo mu linnya lya Yesu. Buli muntu saba kaakati. Buli muntu asabe mu linnya lya Yesu. Buli muntu saba. Ole Mukama. Kasobola kuweereza mugire buli muntu asabe kaakati mu linnya lya Yesu. Munyiikire kusaba kaakati buli kinnoomu. Muzibirize amaaso gammwe musabe, mukoowole Mukama. Mukabirire Mukama nga bw'akyayinzika okulabika. Haleluya. Buli muntu koowoola Mukama nga bw'ayinzika. Mumukowoole nnyo. Mumukaabirire. Buli muntu alina ekyetaago. Kano ke kaseera okuddibwamu Mukama. Haleluya. Mukoowole Mukama. Mukoowole Mukama buli kinnoomu.
mukoole Mukama, mukabirire Mukama buli kinoomu. Mwongere okukabirira Mukama, mwongere okunoonya Mukama Katonda wammwe. Robastarira bakusentariya basondole bazira bakunterezya babyesera robastarira masitante yezete basira robastakunterezya bastarira robastarinta bastakere masantore bibadarisa irabasa robastarinta bastantire bastorinda seriana bakuto bibadarisa bastaira robastakunterezya masira bastoria robasente Samnara de Kester Biasandar Basiera Maira, Robastapinsi Baragera Basaida, Basatantaro Zara Basaira, Robastoro Bastantide, Basantara, Basentri, Dalila Bastoriana, Lobastarinka Bastori, Manahila Stabira, Robastankara Bastori, Bastentar Basuku, Zobina Masanta Ibakusi, Basaira, Basaira, Sentar Basinta, Masanto, Anna Sarina, Masata Ibakusi. Mwongere okunoonya Mukama, buli muntu yanjulira Mukama kye weetaaga. Everyone call the name of the Lord. Ask the Lord to answer you now. Ask the Lord for your healing now in the name of Jesus. fighting money. What
lwaki mu butuufu bewaddeyo okulwanagana n'akaana kano ku Let us see 6:12. What he saying? Fight a good fight of faith. tulabe esula 6 mu Timoseewo ekyolubera eno 12. Yes. lwananga okulwana okulungi okw'okukkiriza nywezanga obulamu obutaggwaawo bwewayitirwa n'oyatula okwatula okulungi mu maaso g'abajulirwa abangi. That is 12. Yes, sir. Yes, you have to fight a good fight. oteeka okulwana olutalo olwo. Why are they fighting on money? lwaki ddala balwanidde If there's a love between human beings, singa waddala waliwo okwagalana they will not mbomba fight this money with this little child. tebandirwanaganye n'akaana kano ku The child doesn't mind if he dies because of money he had. n'akaana nako keefubanye nekaba nti sijja kufa lwa nsimbi era nja kufa. My friend, Hallelujah. we came to this world with nothing. twajja mu nsi muno nga tulina kantu We are going to leave this world with ate nothing. tujja gireka nga tuli bukunya. 6:7 of 1 Timothy. Timoseewo 6:7. ekyolubereberye esula 6 n'olunyirira 7. kubanga tetwaleeta kintu mu nsi kubanga era tetuyinza kujjamu kintu. Yes, so we came to the world with nothing, mu nsi twajja kutyo bukunya and we are going to live with nothing. ate bwe tujja okuvaamu. I tell you a story. Kambaweyo akagero. There were 5 friends. waliwo abantu 5 They swear together that they are going to be thieves, and when they catch one must not confess that he has got another 4 friends abaakola together. ekirayiro nti akati tutandike omulimu gwaffe nga gwa bwakkondo naye bakwatayo omuntu omu tayogeranga nti nzine gundi ne gundi. So these people, they were thieves. They used to go and steal. They used to go and steal. bagendanga ne babbanga olunye. One day they went and stole a money that was olden days. We have a big small sack. We call it 100 pounds. kale They put only eddenyo coins in it. ng'ebyo bya banka tebinnakubyala waliwo ensawo ze baawandiikangako nti siringi 10 nga ze zijjamu. That is very big money in the olden days. naye eddanga ezo ensimbi mpitirivu. So a certain coffee buyer put this money in the sack and put it on his omuguzi w'emmwanyi omu near his window in the night. n'alyoka addira ssente ze n'aziteeka okumpi n'eddirisa ekiro. These 5 thieves went there and picked the money. It was very abataano heavy. bano ne bayingira ne bagenda bazinyakula ku maliri So ddala. when the man wake up, the money was not there. sajja bw'azuukuka ng'ensimbi tewali. Then the man said, "Okay, I'll get you people." kyava agamba nti otyo nja kubafuna. He went and sharpened his cutlass, which is dagger. n'agenda n'ategekawo ogusoogo oguwanvu Then kuti. he put more of the beer, the head of the beer bottle, you know, the head. Yes. When you take the head, he put more of them like coins and put in a sack and put at the same place the very night. kakati mu kaseera ke kamu n'alyoka asalasala obutwe obw'eccupa buno obusala ennyo za bulijjo ng'abwasizza n'abuteeka mu nsawo era You know, n'ateeka the Coca-Cola, the head of the Coca-Cola. Yes, on the sir. plate. So plenty of them. So the very night the thieves went there again. kakati ekiro ekyo nga ensawo agijjuza bucokocoko ate era ne bagenda era ne babba The man was hiding his cutlass. naye ng'ategese Very big ogusogwe one. ogunene ddala. So when they saw that the money was packed there, bwe baalaba ng'ensimbi ze zifaanana nga ziri ziri they awo said the man is a fool. ne bagamba essajja lino He put the siru money there again. ensimbi So atazizzaawo. one person went with his hand to pick it omu ku bo n'alyoka asooseka omukono ogunyakula. through the window. Then he caught the whole hand. kaakati bwe yayingizaamu omukono bw'ati ne balyoka bamukomolako omutwe gwe. The man didn't tell his friends. They were 5. naye ono gwe baatema tiyabuulira ku He bataano put his hand in pocket and said, "I have picked some. The money is too heavy, so I have taken mine. Go and take yours." kaakati mu ngeri y'ensonyi nnyingi tiyabaddira ekkono lye likutuddwako n'alisoosika mukono aga nti ensimbi mpitirivu nnyo naye mugende mwenonereza zange ziyingidde. So the next man went with his hand and they put in the pocket. I've taken mine. Go and take yours. n'owookubiri They are cut off. owookubiri naye bwe yatuukayo naye ne bamukomolako n'aga nti wange zino nga mpitirivu era asigaddewo omulala nawe Then another man went to take. He put his hand. He said, "I've taken mine. Go and take naye yours." n'agenda ne bamutemako noga nti waye ekyange ekifunye naye eno gye ekikyo. Praise the Lord. So 4 of them, their hands were caught. kale bonna abataano emikono gyabwe ne Then gikomolwako. the 5th one realized that everybody's hand is in his pocket. kaakati owookutaano asembayo n'agamba nti omukono gwa buli kinoomu guli mu nsawo. So he took a stick ye n'ajooka akwata akati and pressed it there. He said, "You people are not good friends at all." n'alyoka akasoosekayo mu ddirisa ne bakakomolako era aga nti kaakati ntegedde mwe timuli ba mikwano balungi. So the friends you have in the world, they want your hand to be cut off. n'olwekyo bonna abantu mikwano gye tubeera nabo mu nsi baagala omukono gwo gukomolweko You have no friend. naye temulina mukwano gwammwe The only one friend we have is Jesus. omu yekka gwe tulina ye yesu. So when you are in this world kale nga bw'obeera mu nsi muno and you had loved your brother omuganda wo n'afa and you are 5 thieves ate nga mubadde bataano and your hand was cut off, omukono gw'oli ne gukutuwaako. why didn't you tell them that today is a dangerous day because my hand is cut off? lwaki toyimuka n'obagamba banno nti owange olunaku lwaliro lwakabenje ogwange guvuddeko. But you want everybody's hand to cut off. naye oyagala buli gwange nno nagwo gukomolweko.
He wants you to be like him. twagala muwe kakati mubenga oli When somebody is poor, nti oli bw'aba omwavu he's praying against the rich. asabirenga kwebasaba bubi ng'asabira bubi So now, my friends, I have come with the word of God. kakati nze ku luno nzize n'ekigambo kya katonda And I want you to do good, njagala mukolenga obulungi that they may be rich in the work musobole of God. mu mulimu gwa katonda mubeemu obugagga. But if you are not doing good, bw'otokola bulungi and if you don't love good, ate ka bw'otoyagala you birungi cannot be a good friend. toyinza kuba See wamukwano how these people fought the money. mulabe kale bano bwe babadde baluvubanira Why the ensimbi big men fighting money with a small boy? lwaki lino liseddume ligezezzaako okunyigiriza akato The kano same thing our brothers are fighting us with money. bwe tutyo n'emigweganda baffe batulwanyisa ku Because lw'ensimbi of money, people are fighting so much in the world. n'olw'ensimbi abantu balwanye nnyo mu nsi But in the last day, naye ku nkomerero that money cannot save you. ensimbi ezo tiziri kununula When you are dying, bw'oba ofa your money cannot save you. ensimbi tizikulokola. So, my friends, Kale nno bannange I mean, let us do good. tukolenga obulungi. That they do good. Let's get into the Bible 165. Where are you, Timothy? Timothy 6:18 will get you. It's not very good. But Timoseewo ekyolero 6:18 18 yes. bakolenga obulungi babeerenga abagagga mu bikolwa ebirungi babeerenga bagabi bassenga kimu. And then lay yourself a good foundation, which is 19. Read ate 19. n'okumi n'omwenda lugamba nga beeterekera ekyokuyimako ekirungi olw'ebiro ebigenda okujja balyoke banywezenga obulamu ddala ddala. Yes. So it is for you kale kiri mmwe to understand okutegeeranga the word of God. ekigambo kya katonda. Refrain from money. Go away Muve from ku money. by'ensimbi Because money cannot give you exactly what you want. kubanga ensimbi tiziyinza kukuweera ddala kye So let weetaaga. all bitterness and wrath and anger and everything get out from your mind. kale n'obukyayi obusungu n'obukaayi byonna nabive mu bwongo bwammwe. If you read for Ephesians chapter 4, bw'osoma mu Befeso essula ey'okuna 31, olina 31 what is written there? lugandiikiddwa ki? okukaawa kwonna n'obusungu n'obukambwe n'okukaayana n'okuvuma bibavengako awamu n'ettima lyonna. But God, who is rich in mercy, naye katonda y'oli omugagga mu kisa, his love is in you. okwagala kwe kuli mu mmwe And he loved us. era yatwagala. That is what he said in Ephesians chapter 2, verse era 4. ekyo kye yagamba mu Befeso sula 2 n'olunyiriri lwokuna. naye katonda kubanga ye mugagga w'ekisa olw'okwagala kwe okungi kwe yatwagala ffe. My people, kale nno bannange some people in the world abantu mu nsi have thrown the word of God away. ekigambo kya katonda bakisudde. If somebody loves you omuntu bw'aba akwagala and he wants to die for you, n'ayagala akufiiririre, if it is Jesus, bw'abanga Yesu he will not see that another friend's hand will be cut off. tiyandirabye nti oli munne naye akomolwako omukono. But the 5 friends naye bali abataano are no good friends. bonna tibaali ba You have mukwano. no friend in the world at all. mu nsi tolinamu mukwano go You have no brother in the world at all. era tolinamu muganda wo. Your brother is Jesus Christ. muganda wo ye Yesu Kristo Your friend is Jesus Christ. era ye mukwano go. And if you don't love him, bw'otomwagala you cannot see heaven. toyinza kulaba ggulu Because Jesus is the only person kubanga Yesu ye who yekka can direct you. ayinza okukulembera. He is the only sure pay master. ye yekka omusasuzi omulungi Jesus will pay you. yakusasula. Sometimes you have no pay at all in this world. oluusi mu nsi muno oviiramu He bukungu. doesn't pay at the end of the month, ye Yesu tasasula End of the kukomerera week, mwezi end yadde of the nkomerera year, wiiki oba ku mwaka but nkomerero he yago pays at last. naye asasulira ddala ku nkomerero Sometimes ddala. you will never get a pay at all. oluusi oyinza okufiirayo awo He's bukungu. saving your money in heaven. ensimbi zo zibeere nga ziteekeddwa mu So ggulu. when you die, you go to heaven and sign your check and collect your money. kale no bw'ofa n'otuuka mu ggulu ng'osayininga cekeyo nga otwala mutwalo gyo. So in this world, mu nsi muno if you have nothing, bw'oba nga you oviiriddeyo must think that your body is nothing. lowoozanga n'omubiri gwo gwonna If tikiri. you want to know yourself, bw'oyagala okwemanya get into your room, yingira mu kisenge kyo strip yourself naked, weeyambule and look at yourself. weetunuulire bw'ofaanana. Then you won't know exactly who you are. ate oluusi tojja kumanya gwe ki ky'oli. If you come out with it, bw'ova mu ekyo most of people will run away. abamu bajja kudduka But you are a human being. naye ate oli omuntu nga bo. Praise the Lord. Amen. So a naked man kale nno omuntu ali obukunya must feel he's naked. ateekwa okumanyanga nti ali bukunya. When you die, bw'ofa your precious things you have, ebyobugagga byo they may not count for it. biyinza obutakuyamba. Praise the Lord. Amen. So I want you to know God. kale njagala mumanye Get katonda. away from what these people were trying to fight the child for money. mufe ku mize gino nga gye mulabi bano babadde balwanagana n'akaana gye All bakoze. what we want is to be like Jesus. kye tulina okukolwa nakyo kino nti tubeere ne Yesu. How can you come with Jesus? Yesu muyinza kutambula naye mutya. How can you believe that Jesus is the Son of God? era munaamukkiriza mutya ti ye mwana wa We can katonda. believe from John chapter 3, verse 16. katulabeko mu Yokaana sula 3 n'olunyiriri olw'ekumi n'omukaaga. Yes. God, Lord, yes.
3:16 kubanga Katonda bwe yayagala ensi bw'ati n'okuwaayo n'awaayo omwana we yazaalibwa omu yekka buli muntu yenna amukkiriza aleme okubula naye abeere n'obulamu obutaggwaawo. Praise the Lord. So now Jesus has given his life to us. Kale no kati Yesu atuwadde obulamu bwe. Are you ready to give your life to your brother? Nammwe mulindiridde okubuwaayo ku lwa muganda wo. Even as I'm standing here, nga nange bwe nnyimiridde eti if this room catch fire, ekifo kino bwe kyaka omuliro, though I'm a prophet John, yadde nze ndi nabbi John, I'll run outside first. nja kusooka kudduka nze Then bweru I ask them open the door for ate them ku to come. nkumiro ndyoke ŋŋambe nti muggulire abalala bafulume nabo. Praise the Lord. So everybody in the world wants to save his life. Kale buli muntu mu nsi ayagala kuwonya bubwe. But I tell you, Naye kambagambe Jesus will give his life as a ransom. Yesu ye yawaayo obulamu bwe ng'omutango. And this life he has given to you, Era na buno obulamu bwe yabawa you must find out how it's going to work for you. muteekwa okunoonya ngeri ki gye buyinza okuyamba. The people in the world, Abantu mu nsi they don't want to see somebody progressing. tebaagala kulaba muntu akulaakulana. Somebody's progress is their eyesore. Era bw'abaawo akulaakulana nga bo bakaaba. Why can 5 brothers Lwaki or friends who believe themselves and they have been called themselves thieves, ate ne beeyita ababbi mu kakyo who kaabwe, see that all of them hands is cut off? ate ne mulaba nti bonna batemeddwako emikono? Don't you believe that the first one, when he told them that, wait, they have cut my hand, today is a big day, it's a kuru day, my hand is cut, I didn't get the money. I think the rest of the people could have taken care of him. Mwe temulaba nti nno singa ono gwe basooka okutema yaga nti owange olwaleero nno katyabaga katugwiridde ogwange guvuddeko, temulaba nti bali abana bandimuyambye okuba obulungiko ebiseera But when his ebitako? hand is cut, Naye bwe kwatemwa then that person put in his hand in his ye pocket. n'agusonseka mu nsawo n'akweka Say, today the money is heavy. n'aga nti olwaleero ensimbi zizitoye, I've taken mine, go and take nze yours. nfunye ekyange naye nammwe mwegende ku kyammwe. Praise the Lord. That is how this mind is in everybody. Kale nno omwoyo ogwo bwe gutyo bwe guli mu buli muntu, But Jesus hasn't got that mind. naye Yesu ye tagulina ogwo. My friend, Bannange, why do John said Jesus must increase and he must decrease? lwaki Yokaana Omubatiza yagamba nti Yesu ye yeeyongere ye akakane? You will not say that somebody should increase and you decrease. Gwe nze mmanyi tiwandikigambye nti munnaayitimuke. So even in olden days, n'ebiseera ebyasooka, because they were not exchanging money as we do now, olw'okubanga tebavunjisanga ssente nga bwe there were tukola, love within people. There was a love within people. waaliwo okwagala mu bo abantu. When you read from John chapter 3 verse 20, so what is written there? Read 30. Quick, 30 only. 3:30 muwulire kye lugamba mu Yokaana. Yes. Ye kimugwanira okukola naye nze okutoowala. Yes, so now we want to love each other. Twagala twagalane. Let's see 1 John chapter 4 Katulabe ebbaluwa ya Yokaana embereberye and see what is written there. tulabe ki ekyawandiikibwa. See what is written there. 4:20. What is there? 4:20 kiki ekigambiddwawo? Omuntu bw'ayogera nti njagala Katonda n'akyawa muganda we mulimba, kubanga tayagala muganda we gwe yali alabyeko, Katonda gw'atalabangako tayinza kumwagala. Praise the Lord. Amen. Then let us say what John said. Kagaleka tulabe Yokaana kye yagamba He said we love him nti tumwagala because he loves us first. kubanga ye yasooka okutwagala. That is 4:19. 4:19 ffe twagala kubanga ye yasooka okutwagala ffe. So even if you sit down Yadde bw'oba and otudde your heart condemned you, omutima omwoyo God is greater than your heart. n'owulira nga gukulumiriza, And Katonda you- y'asinga omutima You gw'obukulu know all things. era na byonna abimanyi. That is 3:20 of John, same John, 1 John 3:20. Read and see. 3:20 baluwa Yokaana embereberye. Buli kigambo omutima gwaffe kye gutusalira okutusinga, kubanga Katonda singa Only 20. kuba Katonda asinga obukulu Three omutima twenty. gwaffe era ategeera byonna ye. Yes, praise the Lord. So little children, let no man deceive you. Kale nno abato, omuntu yenna alimu balimba. If you are righteousness, if you do righteousness, then you are righteous. Bw'okola obutuukirivu naawe oba mutuukirivu. That is 3:6. 3:6 Yes. Buli muntu yenna abeera mu ye takola kibi. Start from 5 going. Olwokutaano bwe batandikira. Era mumanyi 7. oyo yalabisibwa era ajjewo ebibi. Ne mu ye temuli kibi. Buli muntu yenna abeera mu ye takola kibi. Buli muntu yenna akola ekibi nga tamulabangako so tamutegeera. Abaana abato, omuntu yenna tabakyamyanga, akola obutuukirivu ye mutuukirivu nga ye bw'ali omutuukirivu. Akola ekibi wa Sitaani
kubanga okufa olubeerera sitaani akola ebibi omwana wa Katonda kyeyava alabisibwa amalewo ebikolwa bya sitaani. In the last day the Lord will destroy the work of Satan. Ku nkomerero Katonda agenda kuzisa omulimu gwa sitaani. Satan has no power. Sitaani talina buyinza. His power is limited. Amaanyi ge ga kitundu. As I'm standing here, nga bwe nnyimiridde I wano have more power than Satan. nze nina amaanyi agasinga aga sitaani. I tell you children, Mwe mbagambye abaana abato now the mukkiriza small children should listen. naye n'abato mwenna muwulirize. There were two friends. Waliwo ab'emikwano babiri They were 8 years of age. nga bonna benkana emyaka 8. It's a story. Luno lugero. And this boy, one is called John. Era omu ku bo ng'ayitibwa John. One is called Peter. Omulala Petero. They are from poor family. Bonna nga bava mu makama. But John's family, they are Christians. Gana ga John nga go bakugoberera Kristo. So they told John to be very honest and very sincere because they are poor people and they are Christians. John ne And they are saved bamugamba ones. nti tuli baavu naye oteekwa okubeera omwegendereza ate tuli balokole ate oteekuba omwesigwa. They used to go out and kill birds with catapult. Era bagendanga ne bakwata butida ne bakubanga obunyonyi. So one day they went out, these two boys went out and tried to kill a bird, and the stone went straight into a rich man's house and broke down the window. Olunaku olumu The window bagenda was okuyigga ne broken. butida ne bakuba kasaale ne kayita mu ddirisa ly'omusajja omugagga ne kalyasa. So John did that. Kaakati nno John oli yakikola. Peter said, John, let us run away. This rich man will put our people into prison. Kapita ne kagamba nti wange tudduke za mbwa kubanga omusajja ono omugagga ajja kutusiba. The John said, my parents are Christians, they are saved ones. They told me to be honest. I'll go to the house and find the rich man and tell him what has happened. Kajoni ne kagamba nti nedda ffe tuli balokole era baŋŋambanga okubeera ng'omwesigwa tugende tubulire omusajja kye tukoze. So the John went to the house, the Peter ran away. Akaana kano Kajoni ne kayingira mu nnyumba The man okwerooza. asked him, what do you want? Kapetero ne kadduka ne bakabuuza kano nti kiki At the oyagala. back of your window, I'll break the window. Nti emabega wali ssebo ennyuma tusse Through twasize throwing a stone kirawuli. to kill a bed. Tubadde tugezaako ne butida okwettira obunyonyi The man said, obulya. why didn't you run away? N'agamba musajja nti lwaki tewadduse. He said, my parents are saved ones. Nti bakadde bange balokole. They told me to be honest. Baŋŋambanga okuba omwesigwa. The man was astonished. Omusajja ne yeewuunya nnyo. He took the address of the boy, N'alyoka akamanyawo gye told the kabeera. boy to go away. N'agamba akalenzi tegenda. When the boy went home, he told the parents. Muvubuka bw'addayo eka n'abulira ne bakadde be. The next day, they saw the rich man with his Rolls Royce car. Enkeera ne batunuulira ogumotoka ku kapyata gw'omugagga nga gutuuse. They know he's come to take them to prison. Ne balowooza nti bazze kusibwa. When he came, he said, I came with the good news. Bwe yatuuka ng'abagamba nti baleetedde We have amalungi. got an honest child in the house Muyina omwana mu nnyumba muno omwesigwa ennyo. whose name is John. Erinnya lye ye John. I've learned to have poor people. Era ntegedde nti muli balukyolo. Give John to me. Naye oyo omwana Because mumumpe. of his honesty, Olw'obwesigwa bwe I'll take him to school. njagala mumusomese mu The ssomero. rich man took the boy. Omugagga n'atwala omwana He took him to school. n'amusomesa. He finished the school. Omwana n'amaliriza. Forced him to university. Ne balimuyingiza essomero He finished the eryawaddala university. n'abimaliriza. He took him to Ne Oxford. bamutwala ne mu He Bungereza. became a medical doctor. N'afuuka omusawo. Now John is so rich and the parents are so rich, but Peter is still killing birds. Kaakati ono John n'abeera mugagga ne bakadde be naye bagaggalira ku ye kyokka kali akaana ka Peetero akadduka ne kasigala nga kaavu era nga kakubi ka bunyonyi na guno gujwa. Praise the Lord. So if you come in with the word of God and have love and faithful in your heart, you will never lose. Obeera omwesigwa n'okwata ekigambo kya Katonda n'okyeyimbako toligwa butaka. So people must be honest. Kale abantu basaanye okuba abeesigwa. And if you are saved, you must be saved to the end. Ate bw'olokoka oteekwa okulokokera dde okutuuka ku nkomerero. Arguing about the word of God has nothing to do. Era okukkiriza omukkiriza ekigambo kya Katonda If I tekikuyambe. look around the whole nation, Nze bwe ntunuulira eggwanga lyonna nobody is properly saved. teri n'omu mulokole ddala bulungi. Because a person who is saved Kubanga omulokole oyo will not have wrong communication. tateekwa kubanga ayogera bubi If bigambo. there are properly priests and preachers better in this country, Era singa kuno tulinayo ababulizi b'enjiri ne bakabona abalungi mu nsi. no one will say that I am not a Nabi. Wandibaddewo n'omu agamba nti nze siri nnabbi wa Katonda. Because they don't see. Naye olw'okubanga All the amaaso people who have gaabwe churches here, they don't see. era n'abalina amakanisa kuno They only open pages of the Bible from what I taught them from bamala 1972. gabikkula
ya bayibuli okuva mu ebyo nabayigiza mu but they have no power. naye amaanyi temuli. There's no single church here where there's power. teri musinzizo lyonna wano lirimu They maanyi. come demonstrate the work of God. tibasinza kwoleka mulimu gwa And Katonda. most of them have done this because of money. ate abamu bakola kino lwa nsimbi. But I prayed for them that the Lord may really bring their mind to Him. naye njagala Katonda musabye addire ebirowoozo byabwe That's why they are afraid of my presence in the country. era guno kyewavudde bantya mu nsi muno Because they know I will tell the truth. kuba bamanyi nti nja kubooleka amazima. But my friend, if you are doing it, sometime the Lord will direct you. So I pray for them that the Lord will direct them. naye bannange singa babadde bakinkoze olusoose bwe batyo obubi mmanyi nga bwe nsabye ti Katonda ajja kukibooleka. I will not criticize them, nze sijja kubakolokota but I pray for them naye nja kubasabira that the Lord will give them prophetic word. Katonda abawe ekigambo eky'obunnabbi Because none of them is prophet. kubanga teri nabo n'omu ku bo You have a obunnabbi. prophet, you have a teacher, you have evangelist, you have everybody. tulina omubuulizi tulina omusomesa tulina bonna. But if you are a prophet, you are a different altogether. naye bw'obeera nnabbi obeera muntu wa njawulo mu ngeri Even zonna. if you are preaching, ne bw'oba obuulira the Lord will give you an examples and some stories to suit your preaching. Katonda ajja kukwoleka ebigambo n'olugero obuyinza okujjuza okubuulirako. And you could see that the preaching of them and the preaching of man, there's a far difference. ate era bw'okonaganya ebigambo ebyo byombi ebyokubuulira kwabwe nakuno olaba nti waliwo enjawulo. It cannot be the same. tibiyinza kufaana Because I speak from God. kubanga nze mbijja eri I Katonda don't speak of my mind. ate sibijja mu mmeeme yange. And I would like you to understand, nange nanjagadde mukitegeere if you follow a wrong leader, nti bwe mugoberera omukulembeze You may go omukisa, wrong. mwenna mukyama because when somebody is wrong, kubanga omuntu bw'aba